Zabbuli ey'ekyenda mu omwenda. Mukama afuga amawanga gakankane, atuula wakati w'abakerubbi, ensi esagaasagane. Mukama mukulu mu Sayuuni, era ali waggulu okusinga amawanga gonna. Batendereze erinnya lyo ekkulu era ery'entiisa, ye mutukuvu. Era amaanyi ga kabaka gaagala omusango gw'ensonga, gw'onyweza obutuukirivu, otuukiriza omusango n'obutuukirivu mu Yakobo. Mumugulumizenga Mukama Katonda waffe, era musinzizenga ku ntebe y'ebigere bye, ye mutukuvu. Musa ne Alooni mu bakabona be, ne Samwiri mu abo abakoowoola erinnya lye, baakaabira Mukama n'abayitaba. Yayogerera nabo mu mpagi ey'ekire, baakwata bye yategeeza n'ekiragiro kye yabawa. Wabaddamu, Ayi Mukama Katonda waffe, wali Katonda abasonyiwa, newaakubadde nga wabawalana eggwanga olw'ebikolwa byabwe. Mugulumizenga Mukama Katonda waffe, musinzizenga ku lusozi lw'olutukuvu, kubanga Mukama Katonda waffe mutukuvu.